ebiyinza era ebimu obuyinza okukulembera eggwanga lino okuli bendera y'eggwanga n'ebendera y'obwa pulezidenti, akabonero k'eggwanga, ssemateeka n'ebirala, era nga akutte ne bayibuli n'akuba ebirayiro neeyama okukuuma bannayuganda n'ebyabwe. Yoweri Tubabula Kaguta Museveni swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. Kaguta Museveni swear in the name of the Almighty God that I shall faithfully exercise the functions of the President of Uganda and shall uphold, preserve, protect and defend the Constitution and observe the laws of Uganda, and that I shall promote the welfare of the people of Uganda. So help me God. Mukwogera kwe y'eggwanga ng'amaze okulayizibwa ku bukulembeze bw'eggwanga, Museveni yeeweza okufaafaagana n'abakozi abatatuukiriza buvunaanyizibwa bwabwe era alangiridde nti ekisanja kino yakituumye no more sleep teri kubongoota. Congratulations on the series of elections that we have been having ever since the 15th of January 2026. I also congratulate the other parties, such as the DP, the UPC, ETC, that participated in the elections without using violence, and like the party of NUP and some few elements of FDC that were using violence. The parties under IPOD should clearly lay out agreed guidelines on the do's and the don'ts of election management according to the laws and the Constitution of Uganda. This Kisanja should be regarded as a Kisanja of no more sleep for all Ugandans. Mu mbeera emu Museveni agambye nti waakwongera okulwanyisa abantu abasosola mu mawanga n'abasekeeterera eggwanga lino era nti mu kisanja kino waakusannyisira ku mpagi nnya okuli eby'okutumbula tekinologiya n'obuyiiya, okutumbula ebyenfuna n'obulunzi, obutale n'ebyokwerinda. Akulira akakiiko k'ebyokulonda omulamuzi Simon Mugenyi Byabakama agambye nti akakiiko kakulembera kagoberera amateeka mu kuteekateeka n'okulangirira ebyava mu kulonda, bw'atyo n'ayozaayoza Muzeeyi Yoweri Museveni olw'okutuukira mu buwanguzi buno. From the declared results, candidate Yoweri Tuhabulwa Kaguta Museveni emerged as the winner. He, having satisfied the requirements of Article 103, Clause 4 of the Constitution and Section 54, Subsection 4 of the Presidential Elections Act, which stipulate that, I quote, a candidate shall not be declared elected as president unless the number of votes cast in favor of that candidate at the presidential election is more than 50% of the valid votes cast at the election. End of quote.
ng'abakulembeze abajja bakuba ebirayiro byabwe sabbiiti eno ekereesiya y'aba Orthodox mu Uganda ewanjagidde abakulembeze abo nti nga omulundi guno nga balayira bajjukire abalonzi ababalonda. Aba Orthodox bagambye nti emirundi mingi abakulembeze kavu n'abamaliriza okuba ebirayiro byabwe ate bafuuka ekyambiko eri ababalonda nga bayisa amateeka agabanyigiriza n'okubeerabira. Vika General wa Ekeresia Lutike ya Namungona eya St. Nicholas Namungona Reverend Father John Kibuuka Bosa agambye nti ku mulundi guno waakiri abakulembeze basaana okukolera ababalonda mu kifo ky'okukusa embuto zaabwe. Agambye nti kinakuwaza nnyo kubanga ebitundu ebimu mu Uganda nga bwe byali bifaanana mu myaka 5 egiyise na buli kati bwe bikyafaanana. Singa batuyamba mu ebyo ddala omuntu yandibadde ddala abeera mu bulamu obulungi n'aba n'eddagala n'aba n'omulimu n'aba n'ebyokulya ebitali bya waggulu nnyo ebitonotono ebimubeezaawo obulamu obw'ensi ensi nnyingi ezikuze ne zituyitako ng'eyaffe eri awo teyeeyongera mu maaso. Nze nnaku enkwata bwe ŋŋenda eri eruteete n'ensanga obwana obuto bujjaawo mu lujja ewaffe nga bufaanana nga nze bwe nali nfaanana nga ntya myaka 5 6 giyiseewo era obwana bukyali bwe butyo buzaalibwa bwe butyo myaka 6 ebyo ebirimu abantu. Ssentebe w'eggombolola ey'Empenja mu disitulikiti y'Egomba Segirinya John Bosco munakuwavu olw'engeri gavumenti ya Uganda gyesala ku nsimbi zeewereza wansi mu gavumenti ez'ebitundu okukola emirimu n'ekifaako emirimu okutambula akasoobo. Olunaku lw'eggulo ggombolola y'Empenja mu lukiiko lwayo olwakubiriziddwa Sipiika Kayanja Wire lyayisizza embalirira ey'omwaka ogw'ebyensimbi 2026-2027 nga yansimbi obukadde 137. Ssentebe Segirinya John Bosco agambye nti gavumenti ez'ebitundu zaasigalawo mu bigambo naye ng'ekyamazima tewakyali yadde gavumenti y'ebitundu eddukanya nga bw'esaanidde okuddukanyizibwa naawe ekyokulabirako eky'obukadde bwa siringi 17 ggombolola eyo zeegenda okufuna mu mwaka omulamba okulima enguudo. Ssentebe Segirinya era agambye nti wadde ng'obusente balina butono esse bagenda kuliteeka nnyo ku kugulira amasomero ga gavumenti aga primary entebe ezituulwako abayizi. Tulitadde nnyo leero ku byenjigiriza kubanga tutaddemu desike eddala eziwera okusobola okuwa amasomero gaffe abaana batuule bulungi era sireme kwebaza bazadde mu Mpenja kubanga bwe ntunulira amasomero kati waliwo essomero nga Mpongo CS essomero eryo obufunze lyalinga eryavaawo naye omulundi guno nebaza omukulu w'essomero yawutuweerezebwa mu ssomero eryo kubanga nategeezeddwa kati ligenda mbaana 200 ekitegeeza nti abazadde bafuddeyo okuleeta abaana naye entuula yaabwe embi. Omulundi guno essira tuyitadde nnyo ku byenjigiriza obbakolera desike kubanga ekisumuluzo ky'eggwanga bw'okwata ku muntu n'asoma eggwanga oba olikutteko nnyo tutunuulidde nnyo. Ssentebe Segirinya John Bosco yeraliikiridde olw'abakozi ba gavumenti aba disitulikiti y'Egomba abamu abaakuŋŋaanya emisolo gamba ng'okuva mu birombe by'omusenyu ne mu bibira kyokka ssente ezivamu ne bazeezibika. Tulina etuleetera bajeti zaffe obutatambula bulungi y'ensonga y'omusolo ogusoloozebwa naddala waliwo gaapu eziri mu kusolooza omusolo. Tulina ebirombe by'omusenyu bingi waliwo emmotoka ezinene ze bayita Sinotrak zigujja mu bitundu naddala otuuka mu bitundu by'eggolola eyo n'otuuka ekakoma eno ngodde ekakomoka nnyogoga n'otuuka emaseruka mmotoka amakubo zigatta nnyo naye nga teri musolo gufaayo. Ogenda otegeeza ab'obutonde bw'ensi nti ate tetulina lisoosi zitutuusa kulaba musolo ogwo nti guvaayo so ne weewunya kyewuunya ate nga bwe tumala okugusolooza ebitundu 35 ku musolo ogwo disitulikiti y'ebitwala.